Abakola okuyola kasasiro babindi miteri basatya olw'ekitongole kya KCCA okuvaayo ne kiwamba ezimu ku mmotoka zaabwe ze bakozesa nga babakaka okukolera wansi wa nabugabo apidiru bwe kibagamba nti bakisobola kuba bafuba okutuukiza buli mutendera ogwasibawo okusobola okukolera mu mateeka. Nemayo twamala dda kakati basazeyo ne batuuma license kati ate bwe batugaanye okukola nti tetulina license. Naye nga kooti yasalawo n'egamba there are 3 players mu garbage collection KCCA. Contracted personnel ne private befe. So omuntu alina choice tolina kunga nti bwemba njagala kugenda mu ddwaliro n'ogenda mulago bwemba neza India sigenda kati bwe buzibu bwe tufunye last week bakwata motoka zonna ne tugenda mu kkooti ne bazita kati ate bazikwatidde tebatukkiriza kuyiwa tebatukkiriza. Bagamba nti ensonga zino zaatuuka ne mu kkooti wabula KCCA n'eziyimula ekiragiro kya kkooti. Mu kwogerako n'omwogezi wa KCCA Peter Kawujo ategeezezza nga bano batokera wansi w'amateeka nga y'ensonga lwaki ebimotoka byabwe byaboyeddwa. Tulina emitendera mwe tuyita nga ebitongole bya gavumenti ebirala byonna bwe tuba tulina kintu kye twagala okugula oba saavisi yonna gye twagala okufuna. So omulimu gwa kasasiro twalanga ne tufuna kampuni 3 ezaali ziyina obusobozi okuyoola kasasiro n'omutambuzi omutwala fasirita yaffe ekitezi. Era nabwe kityo ne tufuna nabugabo consortium ne omukrim abalala bonna bejja bulungi empapula zaabwe n'obusobozi nga tebuliiwo. Ono agenze maaso n'ategeeza nga batafunanga ku kiragiro kya kkooti kyonna ekibalagira ku nsonga eno. Shamshad Nalujja yakusekedde guli eno ku lwa Bukedde TV.